Mugombola ye Kituuntu mu district ya MPG we wasangibwa Ddwaliro lya Kituuntu Health Center 3 nga abantu abasoba mu 13 be bali mu gombolo eno nga banji kubano be bali yunira senga baba balwadde omuli ne bannakazadde beggwanga wabula lino eryazimbibwa mu mwaka gwa 1997 nga gye myaka 25 emabega Embeera mweriri Yenyamiza olw'abakyala okuba n'ekifo ekifunda we bazaalira nga n'embeera yaalyo Yenyamiza Meresi na nnungi omusawo omuzaalisa ku ddwaliro lino agamba buli mwezi bafuna abakyala abazaalirawo abali wakati w'ensanvu n'ekinaana ekintu ekibakalubiriza kubanga abakyala we bazaalira wafunda nnyo. Abantu bowoozezza ako naddala kyamaanyi n'alima n'eggulu ku ye nabona abataddemu kye bataddemu tweyanza tweyanze kubanga we tuli gwabadde tewatumala wafunda nnyo naye ekirungi omulimu gutambula era tukusaba nnyo Katonda gwanguwe kuba tukyetangira ddala kibaliko. Ono agamba nti n'ebikozesebwa mu kuzaalisa bikyali bitono nnyo naddala Mama Kit abakyala abazaala ze basuubira okufuna okuva ku ddwaliro lino. Nannungi agamba ekyo tekyali badde kizibu nnyo singa bafuna ekifo ekigaza abakyala we basobola okuzaalira. Ziba tezitumala okusinziira ku namba tebatufunye tezitumala ate nga teziweebwa nti agenda ozaalibwa mu Kanada. Tunayo basiza mothers bawanywera wano eddagala kitukakatako mu waki Mama Kit n'agenda ali ku fourth business kati muli faale zigenda okuzaalira tuba tulina ojimwa n'abalala ababotionals tulina ogwa Mama Kit kuba bataliwezi tanaba kutuuka kuzaala so tulina ojimwa afuna obuzibu. Bo abatuuze okuli kya mummi Harriet Isa Kimbugwe bagamba nti eddwaliro lino lyandibayambye naye bw'otuuka abakyala we bazaalira wennyamira. Matenti eno nga nfunda nnyo obwiki nti omuntu bw'obanga ogenza okuzaala n'omusawo yennyini akuzaalisa talina waakyukira. Nfunda nnyo ng'era tewasobola bwe bateeka omulwadde ali mu kulumwa n'amaze okuzaala bonna babateeka wamu. Myuka ssentebe wa disitulikiti ya MPG Hajat Aisha Nakirijja ategeezezza nti eddwaliro liri mu mbeera mbi nga bakyala we bazaalira wafunda nnyo tosobola kweyagalirawo siringi ejjula kugwamu. Eddwaliro eriri mu ggombolola y'ekituuntu mu disitulikiti yaffe ey'MPG naye ekyamazima eddwaliro liri mu mbeera mbi ng'omukyala bwe nambudde amukyala wazaalira akasenge kafunda nnyo bwe kati butufungula bakali nsaba gavumenti bambi sente esinga ezissa mu byobulamu n'okusoma kw'abaana omukyala kati. Kino kyekiwaliriza ssentebe w'eggombolola y'ekituuntu Nalima Godfrey okuvaayo wamu n'abatuuze b'ekituuntu okwekwatiramu nga tebalinze gavumenti. Ssentebe Nalima agamba nti baatandikako dda naye kati omulimu gubayinze nga beetaaga abantu ssekinnoomu okuvaayo kubakwatizaako okwongera omulimu guno mu maaso. Miliyoni nga 300 naye tusuubira twakatambulako ebitundu nga 25 tubuze ebitundu 75 naye nga mukama waffe w'obuyinza Katonda atali anguzi alaba abantu ababonaabona ajja tuwanirya tetulinze gavumenti bweneeganeenejja naye twegattako ebyonna tukwasiza Katonda ow'obuyinza naawe naali eyo mwaba roofing amakampuni amanene muleke kudda mu Kampala kulowooza nti eyo muwagira bivulu n'owulira nti palaso kampuni yamutaddemu ssente weziti n'owulira nti lyn sikini bukedde bbs terefine emukavalinze mujje ku mirimu. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'MPG Nambooze Teddy agamba nti ebyobulamu kikyali kya kusoomooza nnyo mu kitundu kino akoowodde buli munnampigi okujja okubakwatizaako ab'ekitundu kino okulaba ng'eddwaliro lino liggwa. Mu kubisoomooza abantu bange naddala mugombolole nesembayo nga byabujjanjabi ate okusingira ddala omukyala wange ng'akyafiira mu ssanya olw'oluguudo ajja wano tasangayo midwife banga midi nga talina waasula nkowola bonna abali ng'ova mugombolola y'ekitontu mujje tukwatire wamu tulabe tugenda okuyimirizawo wadiya. Florence Nabale, Deuta TV, Amasukkulumu.